tukwebaza gwennaaka ensusso akyagenda maaso n'okubeera nga atugoberera era nga ge tulina olunaku olwaleero tugenda kubeera nga tukutaasaako owa Nuupu naye gwe bakubye ate baani abamu ku ebyo byonna tubirina amawulire okuva ewa Samyu Malende nago tugayina mpozi ate Eddy Kenzo azzeemu nate n'asisinkana omukulu Amuza abawagizi si basanyufu akatambi tukayina maaso awo n'amawulire amalala mangi waliwo ennyonyi egudde eguddewa bamekabese gonna tugayina naye kambere nga nkutandikira nate mpozi wali MP ow'ejjinja nate omukyala ono agenze maaso n'abeera nga atuusibwako nate emigoba nte kino kiddiridde oluvannyuma lw'abawagizi ba Nuupu okubeera nga beetemyemu ate mu kibuga ekyo nonno ekimulanza kwe kubeera nga takyagenda maaso n'okubeera nga agoberera n'amateeka ag'ekibiina era nga kigambibwa yandibeera nga ennaku zino bamulabira ddala nga yeensolosa mpozi wamu n'aba movement ago ge mawulire agali ate okuva ejjinja eyo nno nga nkuggyeyo ate yo mubaka Shamim Malende seka kaseko kumatama ate era banna Nuupu ab'enjawulo bano nga bakulembeddemu omukulu w'okulira we bagenze maaso n'okubeera nga nate bamulambulako wali mu kiyibuga Nairobi nate gy'agenda maaso n'okubeera nga ajjanjabirwa saawa yonna batutegeezeza nti yandibanga asiibulwa ata abeere ng'akomezebwako okwaboobwe eyo nno nga nkuggyeyo kukyali kwewuunaganya na kwebuuza ki Eddy Kenzo kyagenda maaso n'okubeera nga abala ekinajjukirwako emabega awo yagenda maaso n'abeera nga ate asisinkana mpozi ate musajja munne amanyiddwa nga Amuza n'olwaleero oba olunaku olw'eggulo yagenze maaso nate ne basisinkana ate kabaga ke kamu bakira omuzigi bagulya babiri ssaako n'okubeera nga bagenze maaso n'okubeera nga bakwatagana mu ngeri ey'enjawulo kambere nga nkulekera akatambi ate oluvannyuma nkuwongereyo n'amalala Eddy Kenzo nga tubitadde ku mabbali ate lyabadde ssanyu jereere ssaako enduulu ezaakaleekereke nate wali mu ggombolola mpozi ate eye Muduuma mpozi musaza erye Mawokota nate omubaka waayo nno nga simulala ye Hildamani we yagenze maaso nate n'abeera nga asisinkanako mpozi ate n'omukyala gwe yagenda maaso n'okubeera nga ajja mu paalamenti ono nga simulala yamanyiddwa nga Amelia Kyambadde era bakira omuziki bagulya bombi oluvannyuma lw'okubeera nga yamukubidde akayimba kale ke yamukubira nate we yali ng'abeera ng'anoonya kampeyini mpozi mu kisanja kye ekyasooka nga kano kamanyiddwa nga Amelia wabula awo abawagizi b'enjuyi zombi bo essanyu lyabasse kulaba nate nga bano bagenze maaso n'okubeera nga bakwatagana ate ye omukulu amanyiddwa nga Museveni ono asitudde olunaku lwaleero mpozi nate n'ayolekera wali ekibuga wali mpozi ekya Dubai gy'agenze okubeera nga asisinkanira abakungu nate ab'enjawulo okwogera ku nsonga nate ezigatta amawanga gano abiri naye wabula bo bannayuganda abasinziira eyo beeweze nga bwe bagenda okubeera nga balaga obutali bumativu bwabwe naddala ku bigenda maaso wano mu ggwanga Uganda nga muli okuwamba abantu ate mpozi n'okubeera nga bana eyo nno nga nkuggyeyo ate y'omubaka wa paalamenti wa Nakaseke ono nga si mulala ye Honorable Luta Pike oba Luta Maguzi ono nno akyagenda maaso n'okubeera nga adduukira amalwaliro g'ekitundu kye ng'agenda maaso n'okubeera nga agagabira ebikozesebwa kambere nga nkulekera akatambi ako ate omanye ye yayogedde ki tulina okusoomoozebwa ku by'obulamu era bwe nalabye emabegako awo nga minisita omu bali omu nsi nga akaaba yabadde afudde ng'ewaabwe eddwaliro bi
ffe kino kye tukola gye bayita empowerment, community empowerment. Emifaliso gino ngigula n'ebitanda weebiri ebirala ngenda mbigabira community zaffe mu Nakaseke mwe nkiikirira. Era kati olunaku lwaleero gino beebukatira tujagenda nga tukola bwe tutyo mpolampola okulaba nga tukyusa ebyobulamu. Nkimanyi nti okusoomoozebwa kunene nnyo okuliwo naddala mu biro bino, naye tetujja kubeera nga twekwasa buli omu asobola okubaayo contribution gy'asobola okukolera society mw'abeera. Kati bwe naabamaliriza ebyobulamu then tugenda kubatuzaako bulungi bwansi. Naye nga abeebukatira eddwaliro lyebukatira mu mifaliso gyammwe ngibawadde n'abasimuto be nalinasuubiza reflectors zammwe abapiki nammwe reflectors zammwe zize. So mbakubira omulange wabeerawo kyonna ekibeeramu nga naffe ngaaba.